Kale mukama yebazibe twalamusako mwenna bali ku mukuto gwa Daily Still Hope, abali ku Daily Still Hope tu Ejje Media n'emikutu emirala mwe bali kubanga mutugoberera manyi olunaku kye lutegeeza eri abamu ku mmwe naku z'omwezi 25 December 2025. It's a Christmas day eri abamu muli mu manzaali ssaawa zino, abamu muli mu kuva mu kusinza, abamu mugenda mu kucakala. Kale ndowooza njala tutunire olunaku lwa Christmas, olunaku olwaleero ate tusobola okuba nga tweyongera. Kitaffe tukwebaza kubanga oli mulungi, tukuddiza ekitiibwa n'amatendo n'akaseera kano nga tugenda kuyiga. Mukama twaniza okubeerawo okwo. Mwoyo Mutukuvu jangu otulungamire otusomese byonna bye tugenda okuba nga twogerako mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu tusabidde. Amina. Christmas ajaguzibwa across the world, si yonna, naye nze nzize kuwa ku side eri ey'ekizikiza. Olwo yambuuza naye mu Christmas bwe mwali nga mukyakolera Sitaani mwagirabanga mutya? Sitaani kikyayogera ku Christmas. What does the devil speak about Christmas? Ekyo kyenza okuba nga nziraba olunaku olwaleero. Kakati teri lunaku Sitaani lwasinga kwesunga nga 25 waba waliwo n'ennaku endala, naye 25 alwesunga nnyo, era waliwo ebigambo ebimu bye yateranga otugamba erife abaali bamukolera akaseera ako ebyali bituzangamu amaanyi, n'okuba nga olunaku luno tulabira ddala nti eri abantu abalujaguza tebamanyi makulu gaalwo, era lukomekereza Sitaani afunyeemu nnyo n'okusinga Katonda. Wekiba nga Christmas kitegeeza kuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Yesu okusinziira ku Bayibuli Yesu yazaalibwa naye 25 tebakulimba mu Bayibuli temuli nti yazaalibwa 25 December. Olunaku lwateekebwawo bantu. Ate ekyokubiri, Katonda yalina ensonga lwaki yakweka olunaku olw'omwana we lwe yazaalibwako. Yalina ensonga kuba ennaku nnyingi mu Bayibuli zaayogebwa, ssaawa, lunaku, okitegeera. So kino kyekyalibadde kizibu nnyo eri Katonda okulaga nti yazaalibwa lunaku bwe luti. Naye yalina ensonga kubanga abantu baali bagenda sinza olunaku olwo ne baleme kusinza ki ye mwennyini, ate ng'oluusi weekiri abantu basinza lunaku okusinga Katonda yaluteekawo. Kyekimu ekyaliwo ku Musa. Lwaki Mukama yeezikira Musa nti abantu baalisinziza amalalo ga Musa okusinga ye. So ebintu ebimu Katonda yabyerekera nga ye mu bwakatonda bwe. Tolina nsonga kyo gamubuuza lwaki wakolawo otyo, ye ategeera okutusukkuluma. Kakati 25 gano gateekebwawo bantu, era bibirikale it's not there, tekiriiyo, naye Sitaani afunamu nnyo mu luno olunaku. Isooka tetulutegeerera ddala. Lwe luno olunaku olwalibadde nga omuntu yeezabujja ennaku zonna, in fact it's not only 25th, tuleme ate kufuna kibumbe kya 25 kubanga we are idol worshippers of 25th. Tutandika okuba nga tusinza 25. Bantu bangi mugenze mu makanisa leero naye nga mwakoma mwaka guwedde 25. So abo bagenda fashion show kulaga ngoye zebakoze ki zebaguze obuwiiki n'engoye ezimu zebambadde design zezimu zigulumiza Sitaani. Kyova Sitaani atugamba nga olunaku luno alwagala nnyo kubanga afunamu nnyo, abantu bamusinza nnyo ku 25 lwe balowooza nti Yesu lwe yazaalibwako ate nga si lwe yazaalibwako, mbw abantu bamusinza nnyo era afunamu nnyo kubanga ennyambala yokka gy'ogenda okulaba mu makanisa eyeegulumizayo okusinga ne Katonda. Okitegedde? Ekyokubiri ye agamba afunamu nnyo kubanga akiipinga abantu mu ignorance, mu butamanya. Ne balemererwa okumanya Kristo ne bategeera ani? Ne bategeera lunaku kwe okuba nga okusinza ekibumbe 25. Abantu batambula okuva gye bava yonna. Abadde amaze emyaka tagenda mu kyalo, abantu bagenze muki? Bagenze mu byalo, naye nga amakulu g'olunaku tebagamanyi. Naye nga ate ekituufu nti luno olunaku singa olunaku lwonna
nga n'olwaliro mu olutwalidde lwe lunaku lwolina okuba nga ofuniramu omwana wa Katonda n'azaalibwa mu ggwe. Omwana n'azaalibwa mu ggwe, eyo emmere nga tonnagirya. Lwaki oligirya? Why are you eating that food? What are you celebrating? Ekiki ky'ojaguza? Kyalibadde kirungi n'olya emmere eyo ng'omaze okufuna omwana wa Katonda. Emmere neefuuka nti ndikulya, ndikunywa, ndikusanyuka kubanga omwana wa Katonda amaze omufuna era ali mu nze afuga. Awo mwakoze dda budget mugenda outing. Ebinava mu outing tebigulumiza Katonda. Mwakubye edda zi budget tugenda wano tugenda wali. Naye byonna bye mugenda okukolera ku lunaku luno tebirinawo ebigulumiza Mukama. Abamu muguze ebyokulya biyitirivu naye nga ne ku neighborhood mirirwana oba ku kyalo kwoli wali abagenda osuula enjala. Naye oguze n'emmere gy'otagenda kumalawo. Ogenda giyiwa kasasiro kubanga oyagala kulaga abantu nti eno Christmas. So it's a more of a competition. Christmas ejjudde okuvuganya, kuspendinga, kulaga ssente. Naye nga amakulu gaayo tetugamanyi. Twagavaako dda. Wagavaako dda. So Sitaani yayagalanga nnyo olunaku luno kuba yagamba afunamu nnyo era lumukolera. Era emyoyo mingi gyawamba n'awalula n'atwala mu kuzekerera okuyita mu luno olunaku lumu luti. Osanga n'omutamiba ali kunywa omwenge naye akugamba Christmas azaaliddwa naye nga ali kwenywera walagiwe. Bamalaya bagenda ssula nga beegatta n'abaana bammwe ne basajja bammwe. Era enkya bagendaga Christmas tensaze kubanga nkozesa empitirivu. Kakati geega amakulu ag'okuzaalibwa kw'omwana wa Katonda. So jaguza ky'otegeera ly'emmere eyo excuse me, naye ng'otegedde lwaki oligirya. Tuleme kubeera ku binyumo oba kugoberanga byana bya trailer. So nti luno olunaku lulina kujjula oba ennaku zonna by the way zirina kuba nga ziri covered with good deeds okuba nga tukola bulungi. Naye kale luno lujjudde obubi buyitirivu. Bantu bangi batunda Kristo ku luno olunaku. Bantu bangi badinayinga oba beegaana Kristo ku luno olunaku. Maka mangi gagenda kusasika because of luno olunaku lumu luti. Enkeera in fact lulinga kati oluweddeko. Olumya okola budget nze dole ogenda mu bivulu byansi, ogenda mu concerts because it is Christmas, ogenda kulaba abayimbi basacula bakukunamire bajje bwerere ku stage osasule ssente zo. Ogenda tandika omwaka ngo ebintu bigaana bali ba agent bali mu birala nnyo. Buli bakukunamire bakukasuka mu mizimu. So giga makulu ag'okuzaalibwa kw'omwana wa Katonda. Manisa twala ebintu byaleetanga diversions. Tuleme okutegeera ekituufu kiriwa kyennyini wabula ate tugende n'ekyefaananyiriza ng'ekituufu. Christmas bye bimu ne Easter byonna biteekewo by'abaana b'abantu. Ezo ennaku zatugamba mu Gwokuna ate oluusi Easter byalayo Gwakusatu Yesu yazuukira. No, yazuukira mu egyo emyezi gye batulagamba ate oluusi Gwakuna oluusi Gwakusatu. It doesn't. Wow, tugeze azuukira Gwakuna ate era omwaka ogujja n'aba ng'azuukira ate mu Gwokusatu. So kyolina okumanya Yesu ye yazaalibwa. Ekyo tosobola kijjawo kituufu kyawandiikibwa kiriko n'obujulizi. Yazaalibwa naye 25. Kati amakulu ge waalikoze kwe kubanga azaalibwa bujja mu ggwe wabanga yali mu ggwe n'agenda. Olw'ebimu ebyaliwo kisoboka okubanga somehow somewhere there's something what happened n'agenda n'asobola okuba nga azaalibwa bujja. Toyingira 2025 na mmere
Twingira 2025 nambale bakukubya amachupa mu bbala bakuba mwali mugenze kuchakala Christmas. Yingira 2025 n'omwana wa Katonda. Okuzalibwa kwa Kristo Yesu kitegeeza kulya, kitegeeza kunywa. Obwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa wabula maanyi mwoyo mutukufu. So kulya, you have to eat. So long as you are still living, guno mubiri gwo you have to feed it. Naye olina okumanya whom you have to obey. Aniko olina okubanga ogondera n'ogwotateekeddwa okubanga ogondera. Kakati Christmas eno nga wogiraba yeetooloddwako ebintu bingi nnyo ebitali bibiriko. Sitaani akwata ekintu eky'obwakatonda n'akizingamu n'akyeripako waati n'atandika okubanga agattako ebibi. So mugenda okukomekereza nga mulemereddwa okukola kiri eky'obwakatonda ekituufu ate mutandise okugoberera ebyonu eyeeripa ku kiri. So nga muli kweyuwira amanzaali, mulya, munywa, mujaguza. First sit down and think of why the Son of God was born. Lwaki omwana wa Katonda yazaalibwa? Because of you and me. Wetunuulire engoye zoyambadde saa zino ziraga nti omwana wa Katonda yazaalibwa mu ggwe. Olw'enviiri z'osibye, emimwenge gyo gimyusizaamu n'amaaso ziraga ekitiibwa kya Katonda. Otunuulire entambula yo n'enjogerayo. Wendo oli mu church naye nga oli mu kwekubya selfie oweereza abantu nga oli mu church. So kati church twagifulanga tourist attraction. Wendo oli mu church naye nga okola program za outing ne boyfriend. Wavudde mu kibuga ageze mu kyalo. Ab'omu kyalo bagenda kola Kristo mu ggwe okuyita mu nnyambala, mu njogera, mu ndabika, mu buli kimu. Abamu mugenda kwegalira mu mayumba nga mulya. Tumwagala abaana b'abaneiba babatunuulire kuba bo tebaguza enkoko. Oguze enkoko, oguze nnya, kizo z'ennyama 8, oguze amatooke 6, oguze ebibumba, oguze ebiwoowolo, oguze ebyenda, oguze omuceere, oguze amakuroni, eringa eating competition. Naye muli basatu. Naye nga n'abaana b'abaneiba tosobola bbawaako wadde akantu akabiwe kati. Era ogenda kulya ebikulema oyiweyo. Ogambe bane Christmas yali weewaawo nalya. Nebitulemera nawo ne tubeeyowa. Naye are you sure ku kyalo okwo there are no people who are lacking, who are going to sleep? Agenda okwebaka nga tebalina kyakulya. Ku kyalo okwo tebaliiko. Tukole obulungi okusinga okubanga ate tugulumiza olunaku. Luno olunaku lwaluzinga dda meaning terulina makulu. We have spoiled it. Kiba abantu Christmas etuka balina mu kwesiibira tobanyumiza ebyo. Bali mu kwesiibira. Ekibi ekkanisa gye tusabira tezitubuulira mazima. Nti bannaye muzze okusaba 25 nti Yesu ekyeddala teyazaalibwa 25 kyo mukimanyi. Naye ekikulu nti yakola ki? Yazaalibwa. Naye luno olunaku oba olina neiba talina kyakulya muwe ku kyokulya. Bwana baniba bwe nga tebina byakwambala buwe ebyokwambala n'engoye muzikola mu piro. Temwagala zigabirako baana b'abaneiba abantu bonna beetaga at least ozikola mu piro kati ogwo omutima ogwo kweri. Why do you waste time celebrating? Luno olunaku abeetesese kutta amaka g'abantu mugenda kukola ŋŋambo bawo namulabye n'egonde mukyala wo namulabye wali weeteesetese kutambuza lugambo leero ogwokiriza sitaani akukozesa olwaleero ng'olowooza oli kuyamba nnyo kumba oli kutta amaka g'abanno obanga ogamba Yesu tuli kujaguza amazaalibwa ga mwana wa Katonda. Luno olunaku atisa omuntu alimba n'afuna ssente z'okugula kyayagala. Luno olunaku n'oluveeko bwe luba lukunywezezza luti sitaani n'ajja mu gaapu yalwo n'akukwata ati ojja kuyita mu Christmas ng'okoze ebibi byereere. Wali wadde n'akalungi n'aka ogalimba ofune omuceere ofune sukaali ofune sabbuuni ofune engoye ofune ki byonna naye nga in the actual sense. So olunaku ki luno olukuzikiriza
because yagala olye nga abalala. Kati ku mizigo kuliko competition zotasaana kutegeera. At least oli asaanika amayinja n'agaboobeza bategeere nti ali kusaanika. At least oli agenda mu katale n'ajjayo ebyoya by'enkoko n'abiyuwa abantu bategeere nti yasaze enkoko naye ng'abijje mu katale. Kati why do you reach that extent? Lwaki weetuusaawo? Bw'aba omwana wa Katonda kitegeeza nti oba Christmas kitegeeza okuzaalibwa ku mwana wa Katonda. Then mwana wa Katonda azaalibwa mu akuwa emirembe. Oba olidde kawunga, oba olidde ebijanjaalo, oba ofunye enkoko n'olya, lulinga ennaku endala. Lulinga ennaku endala. Naye luno olunaku abantu bagenda okusula ku makubo nga batamidde. Abantu bagenda okufuna embuto siriimu, kusula mu maloogi, okufuna obubenje bingi. So olunaku ne lubanga bibi byerere bye byetooloddeko. Wala abagamba bava mu church obatunulira olowooza bagenda mu kiraabu. Tebalina ne Bayibuli. Oshagede bawunyayo buwunyi ne basomeseza leero tobijjukira, tomanyi oba basomyewa. N'ojjukira ototegedde kiki badde bategeeza okuzaalibwa kwa Katonda. Okuzaalibwa kw'omwana wa Katonda kutegeeza ki? Obitegedde oba oli kulya buli? Kati twalitegedde nnyo nyini lunaku luno. We tunaamutegeera ennyo ajja tuluŋŋamya nti buli lunaku lukulu gy'oli, buli lunaku olukya Katonda lwakuwadde lunaku lukulu nnyo. Ebikolebero ebikolebwa within this period, festive season, biri much than other days. Setugamba ennaku endala tekuli ebikolebero. Naye festive season bibiyitirivu ate nnyo. Kitegeeza omubi yayagala buli kimu akifuula okubanga kibi. Naye kati kiva eri ggwe okusala ogamba ono olunaku lwo, lunaku lukulu gye ndi Katonda alumpadde era ngenda muweerako ekitiibwa nkole okwagala. Ninja lunaku lukulu 27 every day. So long as God has enabled you to see that new day, buli lunaku lukulu gy'oli. Ekyo kibeere wano mu mutwe gwo. Era buli lunaku n'omugulumiza. Buli lunaku osoogera ne ku church oba osoofukamirawo oba n'osaba. Naye lwaki ate olinda 25? Abamu muganyina ogenda mutemufunye engoye. Mbuli n'olugoye nalusabiramu 25 ewedde, so alugenderamu. Ani agamba Katonda ayagala ngoye zo? Atali interested mu ngoye, ali interested mu ggwe. Ggwe mwennyini gwe. N'ogenda mu church ng'oyambadde ngoye zo wayambala last year, ogenda musinza ate okomewo. Abaseka baseke. Abo batabitegeera bagenze mu fashion show. Leero abantu abaseka bagenze mu fashion show kulaga naguze luno, naguze kali, okitegeera? Kiba kati beekubisiza ze selfie buli kimu atereke kubanga agenda kuddamu okusaba omwaka gujja. Kale naye nga ye omulabe we twalinga tumukolera olunaku luno Bambi yalwagalanga nnyo ng'atugamba olunaku lumuwa emyoyo mingi nnyo n'omuntu abadde yeekuumye ebbanga n'ebbanga n'olunaku lumutankuula n'akola kyatateekeddwa kubanga akola. Agamba olunaku lwo lw'olusufu nfunirako omusaayi, emyoyo gyo nfunamu bungi. Ate gitegeera mukama waagyo gye mitono, gitegeera Kristo ku luno olunaku gye mitono, gigenda kujja just kulaga ngoye naku. Okitegeera mu lunaku niba lw'olya ebikoko naye nga wali mulirwanaawo teyafunye kyakulya nga tofa nayo. So Sitaani ayagala nnyo olunaku wadde si lulwe, teri lunaku Sitaani lwe yali atonze, nnaku zonna za Mukama Katonda. Naye agenda n'ayagala alusaanikire nti ebikolo ebikolebwako olwo lunaku bikomekereze ng'ate bigulumiza ye. Kakati wenda kwetoolamu katono. We naakomawo manyi muli mu manzaali mulya. Njagala nkulage
obubonero manya missions omulabe ze yatulaga ng'okukola ku lunaku luno missions ba agent ba sitaani ze beetegekedde okuba nga bakola olunaku luno zo kati batandise dda ngenda zikuwa 10 sobola okuba ng'omanya oleme okubeera victim oba oleme kugwa mu bukodyo bwabwe buno bwe bakozesa buli 10 oba ebigendererwa byabwe 10 luno olunaku bye baagala batuuse ku baana ba Katonda. Mukama tukwebaza kubanga oli mulungi atuyambe tusobole okuba nga tutegeera nti gwe Mukama w'abakama era you are the Lord of the Sabbath, gwe Mukama wa Sabbiiti n'ennaku endala zonna zizo tulina kuba nga tutunulira gwe ate tusobole okuba nga tulokolebwa nga Bayibuli wegamba tutunulire Mukama omwenkomerero z'ensi. So gweka gwe tulina okuba nga tutunula tuyambe tukutegeere tuleme tegeera nnyo nnaku wabula ate tutegeere gwe mwennyini ojja sobola okuba nga otuluŋŋamye n'okutuyisa mu nnaku zino ezitandise okuba nga mbi omulabe nga wuluguma ng'empologoma. Mu Kristo Yesu Mwana wa Katonda omulamu tusabidde. Amina. Katotolemu katono nnyo ngenda kuba nga nkomawo. Shalom.